Atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba olusule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri obuduumizi bw'amayembe ag'awamu amanyikiddwa nga the Archangels wepo ne maama waffe Nattimba amanyikiddwa nga Mother Earth Munyanyembe. Nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti. Tubalamusizaako mwe n'abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, Sseŋŋendo Maama Nattimba atusaba bino wammanga. Abaagalwa, temulekera awo kukkiriza na kukuuma birowoozo eby'okuteekawo enkyukakyuka. Okuteekawo okutindirwa kw'enkyukakyuka ez'omuggundu era mbasaba muleme kuwanika. Sseŋŋendo Nattimba yeetaaga okwagala kwammwe mwenna, yeetaaga okuwanirirwa kwammwe mu kadde kano. Abaagala, ebiseera bya kazigizigi era nga ne sseŋŋendo nayo ezannya omuzannyo gwayo. Sseŋŋendo eyagala emanye eri abo bonna abali emabega we abagiwanirira. W'otawanirira sseŋŋendo ajja kufuula obulamu bwo nga buzibu. Mu ngeri eno weesige sseŋŋendo oba yisa sseŋŋendo mu ngeri naawe gy'oyagala bakuyiseemu, nga ogiwa ekitiibwa n'ogirabirira. Abaagalwa, sseŋŋendo eri kuyita mu nkyukakyuka ez'omuggundu nammwe ze musobola okubeera nga muwulira. Obugulumbu buno bwa maanyi era nga bubaleetera omutwe ogutateeterezebwa mu bulamu bwammwe. Nga omubiri gwammwe gubeera n'ebizimba katadde mu nda yammwe ne sseŋŋendo nayo bw'etyo weeri. Mulowooze ku sseŋŋendo ng'omuntu. Kiki ekibeerawo obeera nga waliwo obukoowu obuzimbye mu bulamu bwo, oba nga waliwo ekintu ky'owulira ekikutambula mu ndaayo? Abaagalwa, mwetegeke kubanga sseŋŋendo egenda kuteekawo enkyukakyuka ez'enjawulo naddala mu mbeera z'obudde. Abaagalwa, kino tekitegeeza nti nno kibonerezo okuva eri Katonda. Sseŋŋendo eri kuggyamu bugulumbo obuzze bugitambuliramu. Tojja kulumirwa kasita onakkiriza nti sseŋŋendo ekulabirira. Kitegeera? Naye ate w'obeera nga yeggwe aleeta obuvune eri sseŋŋendo, ojja kukungula bye wasiga. Mu biro bino ku sseŋŋendo tubasaba mugyebaze ku lw'obulungi bwe bw'abawa, ku lwa obuzito bw'asitula ku lwammwe. n'obwetengeredde bw'ateekawo. Mubwebaze ku lw'okubagabiriza n'amazzi ge n'empewo ye n'obulamu. Sseŋŋendo ayogera bw'ati wammanga. Nattimba, akadde kange katuuse okubeera nga nneeraga. Neekweka era nga ntwala era nenzikiriza okukubibwa, naye kati neetegese okubeera nga nnwanagana nate n'abo abankuba. Sikyasobola kubeera nga ngumiikiriza abo abatampa kitiibwa. Nnina okuyimuka n'okwekuuma okuva eri abo bonna abandeetera obulumi abanneetoolodde. Mukimanyi kino nkikola nsobole okubeera nga mponawo nga sseŋŋendo, nsobole okubeera nga nsigala sseŋŋendo esobola okuwanirira obulamu. Mu ngeri eno ntondawo amayengo agatereeza omubiri gwange. Nnina okuyonja omubiri gwange. Neetaaga okwagala, neetaaga entegeera yammwe okubeera nga enkuuma mu ngeri ennungi. Sikyayagala kubeera nga ntambulira mu biwoobe. Nnina okwezza obuggya. Mu kukola kino, ekkubo lyokka kwe kubeera nga mukimanyi nti ebigenda mu maaso mu butonzi bigenda mu maaso, kubanga ebimu bigenda kujja nga bitegekeddwa, naye waliwo n'ebigenda okubeera nga biwangibwa buwangibwa abayagala okubeera nga babafuga. Mu myezi egijja byonna bibiri bigenda kubeerawo, naye mbasuubiza nti ŋŋenda kubeera nga ntuuka eri ebifo ebyo ebirimu ekizikiza bisobole okubeera nga birongoosebwa. Sigenda kubeera nga nnomba kifo kimu, nedda, ŋŋenda kubeera nga nkikola mu ngeri ey'eggonjebwa okulongoosa omubiri gwange. Kitegeera okusuubira okw'ebintu eby'enjawulo kujja kujja, era nga ebimu bisobola okujja, biyinza bisobola obutajja, naye musonyiwe abo bonna abankolako obulabe. Balina ekiruubirirwa kyabwe era nga bakola kye balowooza nti kye kisinga. Sibalinaako busungu eri abo bonna abannumya. Kye nkola kwe kubeera nga neerongoosa n'okubeera nga nezza buggya nga sifudde ku bikolwa byabwe. Sikyasobola kubeera nga mpanirira ebyo ebitali buwamu n'eddembe lyange. Neggyamu obusungu bwange nga mbuteeka wabweru wange. Ebiro bituuse eri sseŋŋendo eno okusobola okubeera ng'emanyika ku kiki kye yeetaaga. Mu ngeri eno ŋŋenda kutandika. Mbeebaza ku lw'okumpa okuwanirira kwammwe, era nga tugenda kuyita mu kino ffenna. Nze Natiba. Abagalwa, ffe abaduumizi b'amayembe tubawa omukisa gwaffe ogusembayo, era nga tuyala tubategeeze nti mwagalwa, mulabirirwa, era nga kuno kwe kulabula kwe tubawa. Okukkiriza kwammwe kwa muwendo. Musabe kyonna kye mwetaaga. Mulabirire abaliraanwa bwammwe. Mumanye nti buli kintu kyonna kibeerawo ku lw'ensonga. Tewaliwo kigwa bugwi mu bulamu. Muli baana ba Katonda omulamu, era nga tubaagala nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.